Museveni bonabo nengera banaba bakusobodde okukikugamba naffe abawagizi bo tubeera frustrated by the people who surround you and still n'obulwako wo defending NRM. The people who surround you and do obvious mistakes publicly. Nobeere n'ogamba abantu oku social distancinga n'olaba omuntu w'NRM nga ajjuza abantu. Waliwo abamu ababuuza nti baakugoba mu NRM, baakugoba ku State House emyaka 42 nali nsuzeko mu State House. That's where you're mistaken. Ne bwe banaba bangobe mu NRM abawagizi bange aba people power ngenda nabayita abawagizi bange aba people power oba noob oba opposition. I am not the kind of man you think I am. I am never intimidated and I'm never moved. Bobi Wine mumuleke. Bobi Wine tachai musajja watu yagwawo mumuleke. Leave him alone. He's also doing what he's practicing, the same democracy that was brought by Museveni. Abana Uganda bebalonda multi-party system. Bwaba tayagala NRM mumuleke. Kati watu nsobola baga mulekerwa nsonga kati tuli sure. Tumaito mega ate n'oluma. Bobi Wine is the good example of the democracy that Uganda will have. Bamuleke yofa. It's okay. Baba sikira Besigye yesowani agirirideko okumala emyaka emeka. It's okay ne Bobi agenda agirireko. Naye nga Banywanyi bebekuru mumumanyi bawazuwena mumumanyi abaddawa na mwami Museveni enchane gulo nga muyira wo mubiri n'ekibiina kye ekya NRM mumumanyi ebintu nno bimwefuukidde ebigambo bimucyankalanyeko ensemu bijiridde bitandise okwefuulafuula kakati byekyanga kalenge akutte mu kkubo lye omuzira gugudde mu kkubo lye bebekulu NRM emufuukidde ekizibu NRM emufuukidde ekirwadde anti takyalina sse tewakyali kyayogera ne bakiwulira era wenjogerera bino munnanga ali mu nnaku ze ezisembayo ali mu kusiba bibye avire NRM kubanga agaliwo agali mu nkuubo galaga nti bebekulu yagobwa dda nga gyenkomeza lwakuba ye abadde takimanyanga ng'alowooza mbu bamweguya bagenda kumunoonya kumbe bambi bagoba dda kati akiguddemu bw'azudde nti bulijjo emirimu gy'akola bannange baagigabidde abalala nga kwejo kati Edirisa Musuuza gyonna gwe baagikwasizza bagambye bebekulu takyalina nambaazi tewali kyagatta ku NRM n'olwekyo takyalinayo mugaso era ebibye munnange ne bazingako omusajja kati ayogera yeekubagiza era agamba mbu ye NRM naye yali yamutamadda olw'abakiri mu lulu abasajja ababbi abakumpanya abali b'enguzi abajjudde mu kibiina kino era mbu ekimuwalanya ekyogeza abantu ebinene ebikikinike ku ye lwakuba nti abasongako n'aboogerako nti mmwe muli enguzi mwonoona ekitiibwa kya Uganda mwonoona nnyaffe Uganda muswaza Uganda Museveni byakola mmwe bye mulinnyirira bye mudibaga bye muyiwako ettaka mbu kati naye yeetamiddwa okuweereza abasajja abakulu ate nga tebakyusa mu ndowooza zaabwe mbu ye buli ekibaddewo n'ayiwawo omubiri n'abawolereza bo ne babba ensimbi mpitirivu kyokka tebamuwaako bo ne balya ensimbi zaabwe nga ye tebamulabawo kati ali wako enjala emuluma ali wako
madaaga talina kyaliisa baana talina kyaliisa mukyala kyokka ekibiina kyayiriddewo omubiri ebbanga lyonna munange tekimuyambye kati munange akoona mimiro era essaawa yonna ali ku luggi lwa Nuupu akonkona bannanga ali okumpi muggulire kati njagala nkuwe ebigambo bya musajja mukulu ono byebyekulu ng'alaga nti no NRM emukooyezza abanene mu NRM bamutamye era nti naye awulira ebigambibwa mu ŋŋambo mbu mwami Museveni yamugoba dda mu NRM takyamwetaaga tayagala mmulabako naye ye mbu tafuddeeyo mukama yalimanya gy'ali dda kati nno abanuupu mwetegeke mugira muwandiika kaada eya bebekulu gye mugenda okumuwa kuba essaawa yonna wadde akyekazaakaza nze ndaba ali ku lwekamooca wuliriza emboozi y'eno naawe egenda kukunyumira kuba omusajja gwe tubadde tumanyi wa NRM kati enjogera gy'ayogeramu ekyusa eringa ya Big Eye. They are even doctors, they are responsible people. Ekisinga okuluma abantu abategeevu abasomyeko kwe kuyimirira mu mikwano gyammwe ne mutandika okuga nti ebyo ebintu bya politics kulya kasente. Yes, waliwo ababbye esente za COVID naye omukulembeze kyagamba nti COVID mutuufu gyali banaye gyali. Muleke kubuzaabuza abantu ba wansi bantu ba bulijjo. Kati obulwadde buyingidde ge mazima era kati buli muntu alwala mulekerawo okwekweka tuveeyo. Isaac Ruchi webale, thank you for coming out. Thank you omusirikale yani alwadde enagulu Afande Hassan Kasinje, thank you so much. Webale okuvaayo because now the trend is people are keeping quiet. Nina omuntu omu yekka gwe ngenda okwogerako naye nkusaba naawe oveeyo mukwano gwange okola ku NBS oli mulago naye nga munnamawulire yenna ayina amazima nti kati naawe ali owakana kati ng'otuula ku TV nga nkulaba obuuza ebibuuzo mbu lwaki omukulembeze kino lwaki kino olw'okuba munyumirwa abantu abawakanya gavumenti kati ku ssaawa eno oli mulago. Oli mulago okola ku NBS mukwano gwange gwe njagala oveeyo obulire abantu nti oli mulago bakututeyo 2 days ago. You're my best friend tubeera twogera ku simu. Let us save Ugandans by reassuring them the danger of COVID. Ensi yaffe njavu, ensi yaffe tesobola ku maintaininga bintu ebyo okujjako nga twogedde amazima ate ne tu awareness ne tugirinyisa. So ensonga yange yabaddeyo okwogera ku mutabani wange okufa kwe osobola okulaba nti nno COVID agenda kutta abantu bangi n'abatalina COVID bagenda kufa naye ng'ekibasse COVID kubanga bw'oba olina ekizibu ekyokussa ng'olina asthma teri ddwaliro ligenda kukukwatako okuggyako ng'ogenze mu ddwaliro erina COVID naye okutuuka mu ddwaliro erina COVID ogenda kubanga olwedde ebitanda byaggwawo. Omuntu yenna agenda okufuna obuzibu mu breathing tagenda kuwona. Naye ebyo byonna bijja lwaki? Bijja lwakuba Bannayuganda ba politicians bateeka ekintu Bannayuganda nti no muzeeyi abazanyirako politics. Muzeeyi alina emyaka egisuka mu nsanvu talina nsonga lwaki yalibadde azanyisa abantu ate be yasevinga mu myaka 35 emabega ate abaleete ate abasanjoge olw'obulwadde n'ayogera buli kiro n'abyogera ebintu feke nnyini Abannayuganda olw'okubanga tulina bye tweyagaliza. Bannange mwakoze bubi. Mwakoze bubi nnyo okuteeka ekintu ekyo mu bantu kubanga abantu okubakkirizisa buto nti COVID waddala ffenna tugenda kuba tulina okweyambula buli lunaku tutambule nga tugamba abantu. So ensonga ezikwatagana ne COVID zezo. COVID is there, it is real. All you famous people, please come out.
mwogere eri abantu bwe mwekweka abantu tebajja kukkiriza nammwe bapoliticians b'NRM abakuŋŋaanya abantu mwe musinze okuleeta obuzibu omusajja ali ku TV ekiro n'emisana agamba bannayuganda temukuŋŋaana. With all due respect, mwenna mukimanyi nti abannayuganda basobola okuwuliriza Museveni naye gwe n'okulyetingawo akantu akaleeta dawutu ng'ate dawutu eyo tosobola nagijja mu bantu. NRM politicians ne mukuŋŋaanya abantu nga mukimanyi nti nno kigenda creating ku ssaawa eyo ne bwoba tosiize bantu tebeesize naye kigenda creating doubt mbwa nga twakuŋŋaanya kitegeeza si bituufu. Kwogatta ba politicians abali ku opposition nabo nga bagamba nga bakuŋŋaana ebya scientific election tubijjewo. Kwogatta aba bagamba nti Museveni alimba balya ssente. It all comes from empulunguse eziri mu NRM ezimu eziganye okutegeera nti abannayuganda bali willing okuwuliriza naye naawe following amateeka. As we speak mbadde nzijanjaba mutabani wange era ndi mu self isolation twakafuna test 2 zonna ziri negative tubuzayo kufuna test endala 2 self isolation n'emikwano gyange gyonna abasinga bali mu self isolation and that is what should happen bw'oba ng'obaddeko mu exposure. COVID nyinza okugira nga mulekaawo naye nsaba ministry mutunuulire mangu ekintu ekyokulaba engeri gye mufuna SOPs ez'abantu okusigala awaka. Namwe abalina families bw'olaba omuntu nga batugambye okusigala awaka nga waliwo ewatali COVID ng'osobola okuteekayo famire yo nga gy'okizza ng'eno ennyumba osigala obeeramu wekka. Bannaye mwetegeke ekintu kyasajjuse. It has surged. Kyasajjuse. The word surge is in English. Lucky enough ne mu Luganda kyasajjuse. COVID has come to Uganda and we are going in October, November omwezi ogw'obunnyogovu. COVID moves so much in the cold. So that month of November is not going to be good. Era kati ne bwe mulaba enkuba etandise okutonnyatonya ebyekisiru. Njagala kwebaza abalonzi ba NRM mwenna mwebale nnyo okuba nti nno mwalonze abavubuka nzija waabo naye bannanga abakulembeze b'NRM tuleme kuswaza Museveni. Tuleme kola bintu kwegamba oba kamiliyoni yakayimba apanga bapangulula Zwena ani oyo si kamiliyoni yayimba akayimba ako Museveni apanga mwababe mwe mupangulula. It is difficult, sincerely speaking. What will you say to the people? Obululu bajja bubawa but keep them safe. Tewali nsonga lwaki mubakuŋŋaanya. Museveni agambye kale campaigns okulonda sijja kujjawo democracy ye leading factor naye nsobola okukuuma ku bantu first afaayo ku bulamu bwammwe. Then n'agamba nti bw'anajjayo ebyokulonda mujja kuba kerere n'abirekawo. Naye ate at the same time kiringa kwetabulira ddagala lya butwa. N'otuuka bbali n'ogamba ye bano abasajja abakola ebintu bino singa campaign baazijjawo bujja completely. So COVID gyali bannaye bannayuganda baganda bange mbegayiridde nafiiriddwayo omwana ensonga ya COVID
mbabulira amazima omwana oyo ekyabandazisizza okuva mu buto bwe ne mbabulira story eyo lwakubanga pain y'amaanyi si yasoose gwe nfiriddwa naye kyannumye nnyo nti afudde covid wamu ne TB. Nsaasira abantu abalina abalwadde ab'emitima, abalina zi pressure, abalina endwadde zonna ezikwasaganya n'ekifuba kyo, abantu abalina low immunity, alina sickle cells, abalina ki. Kati obulwadde buli mu bantu bammwe abakola mu zi supermarket, ntinda bukoto kamokya bugoloobi biki. Omuyindi yafudde eggulo ebugoloobi mu flats. So nammwe kenyini abali ku opposition ababadde mu muzannyo guno banaye mbasaba yadde sinze sirya nammwe sikiriziganya nammwe naye tukiriziganye ku kintu ky'okusevinga obulamu, tukiriziganye ne muzeeyi. Ekintu yali akikutte bulungi okuva mu ntandikwa. He is being frustrated by two types of people. The people who are giving confidence to Ugandans nti COVID italiyo, and the thieves in NRM. Ababbi kwenga sene bana abakuŋŋaanya abantu. It is frustrating. Omusajja apanga mupangulula. Nze nwaniride NRM nenjiwawo omubiri emyaka gyonna. Naye teri kintu kirumanga kubanga ozimba bazimbulula. Be bali mu office be bafuna emisaala. Nze sisasulwa musaala, sikola ki, I've lost funds, naye kirungi nti aba NRM be basinga obungi. Era lak gye nnina yeeyo. Naye ng'ate ne bafaani bange abankyawo olw'okuba nti nsupportinga NRM, nabo bafaani abo kinnuma muli nti oluusi kinnuma kuba baali badde bonna weebali. Naye nakikola lwa bulungi olw'okuba omusajja byakola bituufu. Naye ate mmwe abakola ebintu ebiri obvious ne bitulabisa n'obulwako ne wogambira nti wano Museveni mulungi olw'okuba omuntu wa Museveni ye yakikoze ekintu ekikyamu. Some of us are so intellectual. We are educated. Nze nasoma PCM na Vema College Senior 5 nengende college kuba nagana kusala nviiri. Sava yero kuba nali dance nga be mutegedde abo. PCM is physics, chemistry, mathematics. Natule ebibuuzo byange era mmwe nzijja ku side eyo ebintu bye mwabadde mulegesa ngenda kulumba side bbiri. Side yako akasajja simanyi kamabirizi akakaleeta ezo zi fake news ezo abantu basobole Bobi Wine asobole okutrendinga ng'ate mumanyi kye mukola. Senior 6 najituulira Kololo SS mu 1998, and if Bobi Wine is younger than me nga bwe mubadde mwogera bulijjo, then tasobola kuba nti yatuula 98 nange mu mwaka gwe gumu. Namuleka kitante nga ndi Kololo Makere College School mu senior 5 ngali kitante below my friends even ngali mu senior 3. So kati atajja atya n'atuula nange senior 6 same year. Ako kabadde kazannyo kammwe mwakafunyeemu n'atrendinga, sisobola kumulumba fuli naye nja kulinda empapula zaana submittinga nga ayesimbawo ku bukulembeze. That is wanaba anagenda ku ballot paper. Kubanga omuzannyo gw'endabye oguliwo guli nti mwe abawagira Bobby bamabirizi mmwe mumunoonyeza excuse eya public sympathy. Public government yalemeseza Bobby okwesimbawo ku bwa president. Asobola okugenda giri emyaka 5 adde asome nga bano bagabambi bamulemesa, kale katumulinda asome tujjamuwa luli. Akakazanyo twakategedde kubanga mukimanyi nti omulundi guno Museveni ekintu yakikuba akikute bulungi. Everyone is satisfied with the man. Ate ekyokubiri temuyina sente zigenda kwetolola mu scientific. Ekyokusatu temuyina best Mugisha muntu yabagamba ngokola structures. Temuyina structure. So kati ebintu mubirabo obudde buyise. Munoonya we bagambira nti government yeya panze era ne bagamba teyasoma ne bamudisqualify. Akakazannyo nakalabye dda nonsense.
Why didn't you wait until when he presents his papers? No laba bipapula ki byataddeko. That's why abasirikiridde naye kirungi be batono be basiru. Sorry batuganye okuvuma nsaba kisonyo. So mabirizi gembera mwegendereze no NRM tugisupportinze naye twagala okusupportinga tumaye yes wenza kwato gisupportinga naye muleke tuzunza kuzunza bwongo bw'abantu abatalina bwongo buwera kulaba mission ngezo. Bemba mwagala okuchallenginga ebipapula by'omuntu bagenda mu electoral commission oba bagenda mu UNEB. Bobi Wine yasoma senior 4 aba yagituula yafuna certificate ya senior 4 je yakozesa okugenda okufuna okusoma diploma Makerere kuba kyali kikirizibwa by then nti omuntu osobola okukozesa senior 4 certificate n'ogenda n'osoma diploma Makerere. Lwaki mubuzabuza abantu munonya obubozibozi? Era namwe abawagizi be NRM ba bloggers aba NRM mulekerawo okumala gabuukira buli kintu ekivaayo. Focus on issues. Issue etuli at hand is COVID. It is at hand. Not just because muina bugundi babuyita budata ne mufuula ebintu ebitali magezi mbozi. Oli nembera nga mumuwa buwi platform mumule kafire yo mwe mwogere ku nguudo mwogere kumala kati tutandika okulwanyisa amalwaliro gali bubi tudde ku malwaliro. Lwaki twogera kubali nga tebalina kye bagenda tukosa? Njagala kwebaza abavubuka ba Uganda mwenna, the youth. I am so proud and you're the reason lwaki nasazeewo nkomewo, because the youth mukulonda mwalaze nti no bye tubadde twogerako bulijjo nti ebintu by'obukulembeze bisaana abantu abali educated bisaana mu engaging by youth. You have engaged mwa engaging bulungi nnyo, mwayingidde obukulembeze abasomye. Ekyokubiri mwebale kwewandiisa ate mwebale kulonda. It is unbelievable nti no Uganda omuntu abadde asobola okubeera e Bulaaya nakkirizisa abantu abali e Bulaaya nti no Uganda yonna teyagala Museveni oba teyagala NRM. Naye ku ssaawa eno abavubuka 79% bakulaze nti no they have been listening to the message we have been selling to them for the last 10 years. NRM, but it is a mother party. Oluvanyuma lwa Muzeeyi Museveni ne banne ffe tulina okujjawo abavubuka tetugenda creating a parties mpya. Why create new parties when original parties ezina structures ezina buli kimu in place nga weziri? All they need is educated people and sincere people abogera amazima abatabba abatakola ki. So we have to save the NRM party. I'm very happy ntino never voters register. Very unbelievable and amazing. About 13 million people nga balonzi be NRM bali mu voters register ya NRM eri up to date. Nga ate electoral commission eina balonzi abatasuka milioni 18. Kati oyinza okwebuuza Bebekulu lwaki yali asirise, lwaki abadde asirise. Kasita namala okumanya nti abavubuka ne bannayuganda bateredde entende ku Muzeeyi Museveni, bateredde entende ku NRM nti ne Museveni ne bw'aba avaawo they are willing to take on the party positively. Kasita nalengera ekyo ne ngamba kati sikyetaaga kuleekaana, just kati nina kugenda Sato ne baganda bange abasigadde eri bensobodde okwogerezeganya nabo njogerezeganya nabo bajje ebirowoozo byabwe bisobole okuwulirizibwa bulungi, because tewakyali nsonga ekayana. Sincerely speaking, voters register ina abantu milioni 13
ng'ate general election gundi electoral commission eyina abalonzi miliyoni 18 oŋŋamba otya nti nno bajja kunsinga kati lwaki mmala obudde mu kulereŋŋana. So abantu abogerera NRM mulekeraawo kuba propaganda, mulekeraawo kulereŋŋana. Reason and focus on issues. Mulekeraawo kwagala bampaane. Katonda atuwadde aba NRM nti kati buli kimu kitambula, enguudo bazikola, ebintu bibadde bitambula bulungi, ziddaamu, amasannyalaze. Ani sinawulirayo muntu agezaako kunnyonnyolana kugamba bannayuganda watts mekaze tulina ez'amasannyalaze ekireetedde factories ennyingi okuleetebwa e Uganda nti nno mu myaka 5 okuva kati mwana Adamu ajja kuba really takaaba nnyo mirimu. Engoye ezaali ziseerebwa kati ez'abakazi nze bukyanga mbeerawo sirabangako bantu. I have never seen adverts like the adverts I have seen during the lockdown period. Ezengoye abaana bawala beera simanyi kano fashion ki singa teyali covid, singa tebadde period eno temwali badde creative like that. Let us focus on those things. Bobi Wine mumuleke. Bobi Wine tachai musajja watu yagwawo mumuleke. Leave him alone. He's also doing what he's practicing, the same democracy that was brought by Museveni. Abana Uganda bebalonda multi-party system. Bwaba tayagala NRM mumuleke. Kati watu nsobola baga mulekerwa nsonga kati tuli sure. Simaito mega ate n'oluma. Bobi Wine is the good example of the democracy that Uganda will have. Bamuleke yofa. It's okay. Babasikira Besigye yesoani agiriiriddeko okumala emyaka emeka. It's okay ne Bobi agenda agiriireko. Naye nga tetujja mu wansi. Tetujja mu wansi lwa nsonga tagwanidde. Sindi lwakuba talina right eyo. No, tagwanidde. Naye nga alina right ye yesimba mu bintu because ye democracy y'omugwe baateekawo. So why focus on a loser? Why don't you focus on a winner? Mzee Museveni bonaabo nengera banaaba bakusobodde okukikugamba naffe abawagizi bo tubeera frustrated by the people who surround you and still n'obulwako defending NRM. The people who surround you and do obvious mistakes publicly. Nobeere n'ogamba abantu oku social distancing n'olaba omuntu w'NRM nga ajjuzza abantu. Tho nammwe babloga abakuba NRM nammwe muyina akazannyo mwatandise okuleeta bu videos obwa campaign obukadde mubuteekayo mbu abantu balowooze mboyo NRM yakoze campaign nga ate bukadde. Toyinza kuŋŋamba nti otaddeyo ka video abantu bali 100 temuli n'omu alina mask n'omu. Afadhali omu wali mukutenga alina mask kubanga 5 years ago it was impossible for anyone to put on a mask during a rally. So for you to give us proof ntino ya kunganyiza abantu nonyayo omu gwakwata ka video wekwatireko bwoti nga gwoyambadde mask naye propaganda gwe muzanya still yakyatuleetera obuzibu. Ojeyo ka video akakadde akedda okaleese oyongera kuteeka confidence mu bantu nti ebya covid bya kiyayi. Ensonga zange nzibawadde ez'okuba nti mbadde na pullingamu out. Yes, in brief, I pulled out because there's no need to continue boxing a person who has already gone on the floor.
I rather spend that energy to recreate, to regain my energy. Era mbadde mu plans nyingi. Waliwo abamu ababuuza nti bakugoba mu NRM, bakugoba ku State House. Emyaka 42 nali nsuzeko mu State House. That's where you're mistaken. Nebe bana babangobe mu NRM abawagizi bange aba people power. Ngenda na baita abawagizi bange aba people power oba noob oba opposition. I am not the kind of man you think I am. I am never intimidated and I'm never moved by cheap talk. Nebwe balingo ba Museveni alinya kazinda lagamba oyo mwana mubbi na mugoba simwagalira siri joininga opposition ya Uganda. You thieves who lie to people of Uganda who are in pain. Noli okuba tunulira bonna bali mu kwesettinga babaddewo nabo babadde mu zitaamu baludde mu parliament bali mu kwesettinga kudda mu parliament nabo bali mu taamu yakuna bafa ku musaala omusaala abana Uganda abalaba mwe mutunule mu constituencies zammwe mutandika okuwandika ebintu bye babakoledde. So mwababadde babuuza ku posti yange gye nataddeyo what you wanted me to talk about. Waliwo abagambye tubuulire ku kya Museveni oba yagoba kanki kumalire bwenti nti ne bwalingo basiri bajoininga nja kusigala mu NRM naye nga ye gwe siraba mpaka lwali mpita because silwakuba ye no lwakuba vision njirabe etambula bulungi. Nabanyonyola vision yeyo nenjibagamba nze njagala nnyo omuntu okundaga gyendaga n'amaaso gange we gakoma nemba nga ndaba beyond. Kubanga naturally nakiraba nti nno si byangu. Governing a country is not easy. Okugoverninga omuna Uganda si kyangu. Enensi gyevudde 40 years ago ebadde mu ntalo. N'olyoka olaba emmese zigigerageranya ne Tanzania ne Kenya. Balwana civil wars maker in the last 100 years. Nayenze bwe ndaba nti no musajja akoze ziddamu zigenda kuleeta amasanyalaze agabe ettaka nga waliwo amasanyalaze omuzungu ajja akole factory. Omuzungu bw'akola factory omuna Uganda atunda ebintu ku kkubo ebintu bibe chipa mu Uganda ate tukole ne exporting. Kati kwekyo bw'oyongerako amafuta nga gateredde economy teyinza butatereera about 60 to 70% better than it is today. But for the economy okutereera bwetyo era kyetaagawo obudde. Kyetaagawo obudde. Togenda keera ku makyambulo okuba yagatundire yesterday ti amafuta era kale. Nimbagamba nti kyali very important for the country to have security as its first priority because without security toina kintu kyosobola kola. N'amalwaliro ne bozimba gafaanana ng'eggulu olw'okubanga wabeerawo insurgency bagakuba abantu tebasobola kutambula kugenda wa mu malwaliro. So the roads became even more nga priority osooka security. Okay, mana security nodda ku nguudo nodda ku education kubanga enguudo ezo ziyamba abantu okutambula. Webataba nguudo babatemula steel ne bwoba okutte security etya. Ekyokubiri abalwadde tebatuuka mu malwaliro. Ekyokusatu abantu balina okugenda okufuna information kuba tetwalina technology. So nozako education ekuyambi lwaki esooka health. Education esooka health lwa nsonga it is prevention is better than cure. Togenda basomesa knowledge yonna naye baweeko akatonotono akabayamba okumanya nti omuntu bw'akwata mu bbi n'alya emmere alwala oba omuntu buli lwava mu tooyo anaabe mu ngalo oba omuntu n'ayiga okubala. That's why that universal education was very crucial. Okusoma oyinza okulaba ng'abaana Uganda batasoma naye bannaye bategeera. Kyova olaba mu kikubu wajjudde abantu abatalina degree naye nga bagagga bali healthy balina sente.
So chovola banga education yalina okujja before the health system. Kakati nodda ku bantu aboogera, yes, I will join you, bannayuganda mwenna mbasuubiza ekintu kimu. I will never favor any NRM member yenna akwatagana no corruption no bubbi, because nange nkoyo kuba defendinganga nga ndabika nsajjula busajjuzi biwundu by'abantu abannayuganda. I will defend NRM and I will attack all the hypocrites in NRM. Kusaawa eno yes muzeyi kati osobola okutunuulira ku economy nti erina okufuuka unfortunately aba akyabirwanyisa covid najja. Covid akubye buli economy ya buli nsi. Kyokka nga kyetubadde tulina okuzzaako ye health system. Abagenze mulago munjulira, abagenze malwaliro agali different munjulira nti no health system ebadde etandise mpola. Mumanye ensonga lwaki baali balina okutujjako zi ID ne batujjako ebinku mu biki. Bagenda biconnectinga byonna ne zibbanka byonna n'amaaso. Bagenda biconnectinganga kyangu nnyo omuntu okubeera ku health gundi insurance. Naye nga bw'obanga tewasasudde masannyalaze oyinza obutafuna gundi. Bw'obanga kwali kutugatta. And that plan is on being put up, but the health sector yebadde etandise. Naye yali teyinza kusooka security, yali teyinza kusooka nguudo. Kati weba kuzimbira eddwaliro eddungi nga tewali luguudo lugendayo, otuukeyo otya? Kati n'olyoka osembyayo corruption. Naye ddala ddala mu butuufu gwe atalina ssente wali osuubira okutakolinga corruption ng'ate oli mwavu? Uganda teyalina ssente nga toyinza kumala budde ngo otargetinga ba corruption already economy y'onfuto inaamu ssente. Kati ate ababba babbaki zimba economy bwewera. Of course ababbi bajja kuba bazze, kati olwo otandike okudiringa ne corruption. Naye kati olinga agamba nti Uganda yali badde yasooka muzeeyi tafaayo tafudde ku babbi ba ssente biki nga economy yali nvundu. Billions simanyi. It is so amazing on how people don't want to use their brains to think. But remember, ngenda kibagamba ekindo ekibangambisiza nti no siri joininga opposition lwakubanga mu NRM njizo okulowooza lwaki ebintu bikolebwa n'endaba n'okulaba waje bino genda ndaba bakola ebikyamu era sigenda kubeera ku side y'abakola ebikyamu. Katonda yatuwa amaanyi mu kuyimba era mu 7 naterawo platform netufuuka famous tukozese platforms zino bulungi. Sijja zikozesa nze kuddawo kulwanyisa government, no. Abantu ba bulijjo, siri politician, but I'm a strong Ugandan who must use my platform positively. Abantu ba Uganda tujja redirecting to the positive side okulaba nti nabo obulamu butereera. Naye bunaatereera butya? Tebujja tereera nga ate olwanyisa alina kyoyagala, no. Bujja tereera ng'okola n'oyo alina kyokola kyoyagala. Oyagala okuwabula Museveni ate togenzeeyo wuwe, kati onaamuwabula otya? Oyagala okumulaga ababbi ne evidence ogirina, oyina genda gyali. So n'olwekyo awo mbadde nziramu mmwe ababadde beesaaliisa mbu Museveni yangoba, ekyo kiri fine ne bwangoba, but you will never have me. Ekyo kirina worse, kiruma okusinga. So now finally ngenda kwogerako ku music which is my most important. Now again, the reason lwaki nali nsirise lwakuba nti obudde bwali butuuse. Obudde bwatuuse
nendaba nti tewakyalina kinene kyakulwanyisa abasajja amaanyi gaggwamu nemanya nti abavubuka because actually my problem was misleading young people. That was my problem. Me and Jose Chameleon and Bobby Wine, we really had to work hard as us. Okay? We worked hard. We are still working hard as individuals. So the most important message, number one, we should carry to the young people of Uganda is work hard as an individual before you wait or call for help. Government tena chintu kyesobola kuleetera muvubuka naye yeteekawo embeera eziri geno nti security yiyo ti enguudo ziizo ti amasanyalaze gaabo olugwe ne weeyiiya. Juzi wano nali njogera ne kusaasira nangamba balina umeme zino zitransforme ziba zionoonese waliwo abavubuka beekwata ne baziddira ne bazifuula bino ebyuma ebyokya welding be bavubuka abayiiya. Teri muntu yenna wallahi government ne bwe zirikyuka zitya teriyo tebakikulimba n'aleeta ssente n'azikuteera mu nsawo. So I call upon my colleagues, we are very strong, we have big followings, but tetuwuddisa, let us not mislead our followings or our followers because of selfish reasons. You might have a good reason as Bobby Wine to say that the president has been on for long, but don't misrepresent that reason. Interpretation y'ekikyamu kyolaba nti akoze kiyinza okumisleadinga abavubuka. Let us teach these young people nti nno bannange buli muvubuka yenna bw'avaayo asooka kutoba n'otoba kubanga naffe tukyatoba. I have recruited so many people, so many young people from People Power. The reason why they say they are changing or they've changed is mainly because they send him Sajja wa mazima. Of course, agamazima ngamanyi. Because wemba andia nabo ku 10 luno lwemba nina. Ekizibu kye basinza okufuna eyo gye babadde tebagabana. Don't be surprised banange twabagamba zijukira wano nga balonda ba LC ne tubagamba ebyokusimba line twabalaze nti no Ugandans are waking up. Those were old people abalonda ba LC basimba line NRM nekuba. Kati you're still underlooking echa 79% abavubukanga nabo basimbye eki line. Ekinuma ye expectation gy'osuubira abaana abo okubeera nabo mbwencha government ekyuka. Omwana amala emyaka 5 gyonna ng'afokasinze ku bya politics. Ekifo ky'okufokasinga mu katale mu wino, ekifo ky'okufokasinga ku nnimiro. Preach work. That's how the three of us have become who we are. Preach friendship. That's how we became friends to all the Kaihuras, the Who's, who helped you to be who you are today. That's how I became a friend of a son of a president. Because bwe tuba tukola kusemberera aba abalina abali obulungi tube tusobola okuyiga babikola batya tusobola obikola. That is the message I expect Joseph Mayanja to give, and I expect Bobby Wine to give. So that our young people don't think that when governments change, that's when you get rich. That's wrong. When Badem pulling out, when I pulled out, I resorted to music. And I've done some very nice music. Mbadde nzimba album yange because every musician today, your best option today is to try and record music, because the world is going to change permanently.
oyinza okwebuuza n'okusirika n'ensirikira ki n'ensirika because nalina okutuula back on the ground and recalculate how I'm going to be able to exist with family and dependents, showbiz, signing musicians, record company nalina akagitandika. How are we going to live in this new normal? Because it is the reason why they call it a new normal is because it is a permanent change of the world. It will never be the same again. Because new measures stepping in, new measures ezo zigenda kufuuka permanent. Ebintu bwe twabikolanga ebisinga si bwe tujja kuddamu bikola. Someone had to sit back and plan. So if you're a musician, atatudde oba entertainer, oba omuntu yenna ali mu bintu ebikwatagana ne arts and culture, notatuula back okudda ku drawing board olowooze buto ekintu okitandisa otya kiddamu kitya. That's a big mistake. So that's the major reason lwaki era nalina okusittinga back. Kati gye emirimu gyange ebiri nga gina ate ekyokusatu nti mu kutuula back recording album yange ejja kufuluma most likely ngezaako okulaba period eno eya October, November, December eyinza okuba embi COVID wise. So I've planned for the album okufuluma after presidential elections. Nga tulina ne ku hope eya release, nga tulina ne ku hope eya vaccine. Because vaccine okolebwa yetaga a minimum of 1 year and 8 months. So tukyagenda. I can guarantee you tukyagenda. Mwabayimbi abategesi ababadde mu press conference mukono gwange Abitex yankubidde yesterday nangamba tugenda kutuula namugamba okutuula mutule naye omuntu gwe mu addressing ensonga bifu. You can't now be demanding to open events mubaziwe SOPs nga olaba n'amasomero ne kanisa first priority kanisa sinzi gule bw'ate ogamba bakuwe SOPs ez'ebivvulu. Panange, let us try to act normal. Let us try to act as mature people. Tuberenga abantu abakulu abalowooza. Muli ku zi TV mbusimanyi ffe abayimbi naffe batulowoozeeko. Babalowoozeeko batyanga ne kanisa omuzikiti masikiti tennaba kugulwawo tebannabagiwa SOPs. So baganda bange bali mu entertainment industry mbegayiridde tubadde nga tukola nnyo tuli basanyufu Katonda yatukwatako naye era ebyembi bibaawo kusaawa eno tuli mu kizikiza tukirize naye tudevising engeri zetusobola okuadvisinga government bwesobola otukwatirako mu buzibu bwaffe okusinga okwefuula abasirusiru as if we don't see what is happening mbu batukolere SOPs is guidelines batugulirewo kudiru ki sagala nze nagaana okukolagana n'obubondo okuba muli bangi nga mutambuza ensonga ensiru. You'd rather be few but with the right reasoning than being many with the wrong reasoning. Twekwate wamu ngera bwe twalisaanidde okuba nga abayimbi tuyiye engeri gye tusobola okusaba mu gavumenti naffe etukwatireko mu kufiirwa kwaffe. That is a better direction nga tubaako antyakolebwa dda because nawulira ne minisita akyogerako. Bwe muba mulina ebibuuzo byonna mugende mu ministry eya culture. Madamu Peace Mutuuzo ndowooza yakyali responsible oba naye waliyo ne PS ne mukyala Honorable Nachiwala. They can give you these answers. Fraternity ya music, fraternity ya entertainment tuleme kulabikanga bajegajega abali awo abagenda omuwawa. Abamu babuziza lwaki saayogera ku mateeka
tera ku microwave amateeka agatekebwawo nagogerako naye sajja public because game plan yange yali yakusigala out of public naye nga nze omu kubaali mu meetings ezaali very important ezatuusa ebintu ebyo we bituuse ngera nali nkola natulako ne Basilva Kyagulanyi Babujingo Kaye oba ye Kaye Kaweesa baloya ne tutuula ne tudevising a way forward era way forward egenze bulungi nnyo only that not all the time timba njagala okubeera mu front no there's a period when I really did not want to be in the front. So ekyo kirungi baga standinga but I'm not sure because tebanatuwa written document nti amateeka baga standinga okugayimiriza. It needed a written document, not a minister's word on TV, because omuyimbi bw'anaakola ensobi ngakyayinza okulya bw'oba nga document teri physical nti no okay twayimiriza amateeka, otherwise abali in charge ekyo kintu ne mu meeting nakyemphasizingako ne mbasaba please get a written document that shows and share those copies with musicians so that they can share those copies with their lawyers to know where they stand. Get a document that is official that says that the ministry in charge oba omuntu yateekawo amateeka yagayimiriza, otherwise muli ku firimu era muli kubiri ebyekito ebyebbugumu. Yes, music industry yetaaga amateeka, ekyo twavadda nga tukibagamba kuba omuntu ali organized. Amateeka ga organizing omuntu mu straight line. Usually abantu ababeera mu straight line business wise they never go wrong, they always achieve. Ate ne fraternity yaffe kati tufunye covid for example, tuli mu bizibu tetukola naye onoonya wootandikira okugamba gavumenti etuwe ssente etuyambe nga tolabawo. Kale yes mu fraternity yaffe erimuko obusente bwebadde contributing towards the economy in such a way that if the government had organized the music fraternity earlier, it would have been 15 times more the money they earn as government of Uganda. But it did not. It did not because no one showed interest in showing government. It did not because there was no Bebe Cool, there was no Afrigo, there was no Bobby Wine, there was no Chameleon to push until when there came Chameleon, there came Afrigo, there came Bebe Cool, there came Bobby Wine, and the industry neretamu omuliro. Omuliro guno guzze ne music natuuka ku level n'asapasinga politics. Then government neryoka eraba so eno fraternity tusobola ogijjamu ssente tugiorganizing erabika erimu ku bantu. So now it has come out to organize it. So bweba egenda ku organizinga waliwo n'amateeka agali mu parliament agagigaidinga. Nawulira abayimbi bawoza fe tebatwebuuzaako tebatuyita bannange. Waliwo etteeka erikiriza minisita okutuuza akakiiko okulonda akakiiko ke n'akatuuza ne kakola amateeka. Eryo etteeka we eriri erimukkiriza okulonda akakiiko ke. So teyeetaaga kutubuuza. So mujjukire nti abayimbi abasinga tebali lant. Ebintu ebisinga kyovola bantu no nalina lucky obutavaayo kwogera. Kuba te bw'ovaayo n'oyogera nga banno ate boogera ebyopposite kiswaza. But lucky enough, finally all the musicians basanyufu nti government kati etufokasinzeeko etutereeze. The question is, tutuule tuteese nayo etutereezezza etya? Obuzibu bwaffe buliwa?
kubanga ne government erina okumanya kikyetereeza. Yes, tukkiriza entertainment industry tegina kyegimanyiiko, naye ate yeekozesa amateeka agagiweebwa parliament okukola amateeka. So kakati bw'obeera omuntu mukkakkamu, omuntu mulamu, ng'okonkona ku luggi lwa minisita, tubadde twagala kunyumyako naawe wano mwakoze bukyamu, ebitunyiga birala tetwalifuddeyo bbawa ssente, naye singa mutuprotectinga ne tuba nga tufune ssente, ne mutuyamba naffe ne tubeera bizinesi zaffe ne zibeera nga zitambula mu mateeka, ne mutuyamba ne tuba nga tusobola okwebala ebintu bwe bityo, ne muteeseza ku platform eya mbuulira nange nkubuulire. So sigenda kuyimba nnyimba n'ovuma gavumenti n'ovuma abakozi ate n'ojja gavumenti yeemu n'ogigamba simanyi toyina right enteekako mateeka. No, obuwairo weebuli obukkiriza minisita okukola eyo gundi komiti ye, but it's good that twakkirizganyiza, era waliwo komiti ey'abalooya eri mu kukola ne Bakyagulanyi ne Buju okulaba nti nno tuba advisinga ebizibu biri ki, kubanga okukola amateeka osinziira ku mulimu gw'omuntu. Omulimu gw'omuntu gulimu okukola ssente n'ebizibu byazo. Kati bo bayinza okulaba amayumba n'emmotoka naye nga tebamanyi bizibu biriyo. So we have advised, era nsuubira nti tiimu eyo efokasinze ku ky'okuadvisinga ki government. Now, personal music, nabagambye nkoze album, but the biggest issue that is there, nkola project ya TB, tusobodde okugenda amalwaliro mangi e Kampala, getutaddeko TB tukebera bannaye mbasaba mwekebeze TB. Mbasaba mwekebeze TB. Kubanga TB atta. Era TB yanzitidde omwana. Combined ne COVID. Twagenze ne Jinja nayo ne tugulawo mu malwaliro gonna, Jinja Main Hospital ne tugulawo they about 5. Nalufenya, Budondo, Bulindo, Bugembe, yonna ne tugulawo desk ezo buli andaba ng'olina omuntu ayagala okukebera TB ogenda ku desk eyo ne bwe bakuwa buwenda